Parliament ye Uganda. Ero tukyaddeko mu Parliament ye Uganda, ne nkujjayo abakaba Parliament bataano abasingayo obugagga, esente enkalu n'ebintu bi assets. Mubaka ba Parliament bano bataano bengenda okubalira, mwe muli ababaka abalina obugagga wano mu Uganda zebayita sente nezobadde tomanyi. Sigenda akulisaayo, kamba kubalire mu bwangu bwangu obategeere. Bakaba Parliament bataano kugenda kutandika ne namba 5 Abdul Katundu. Abdul Katundu mubaka wa Bugweri. Musajja Musoga yajjako kekeko yali musajja wa Museveni nga batambula ne Museveni. Naye olwamujjako ebyobugagga byonna byonna kati yabiyola alunde mu Parliament ebbanga ddene. Era kati saawa zino we nkubuulira Abdul Katundu alina emyaka gye 6. Alina emyaka 6. So kati Abdul Katundu oyo alina ebyobugagga nga za apartment, amasomero, ebyobugagga alina bingi, amayumba biki. So nga Abdul Katundu mu kuzitowa sente zaazitoweza Uganda, azitowa obuwumbi trillion 5.2. Azitowa trillion 5.2 mu bintu byonna byonna byalina oba obibaze. Kati ng'akuleetera namba 4. Namba 4 mubaka wa Parliament addirira ye Timothy Tayebwa. Timothy Tayebwa yo yatambulira mu nyonyi mumanyi aba agenda ku mukolo alinyawo kanyonyi. Yali akapiwamu ne church y'obuwumbi. Musajja mugagga nnyo era mubaka wa Parliament we Aluhinda eyo Mutoma district. Yali akazimba church y'obuwumbi. Mubaka wa Parliament alina sente era obugagga obwo obugattagatta ebyobugagga byalina yamyuka speaker mumumanyi. Obugagga byalina bw'obigattagatta. Akola sente za Uganda omututimbi n'omututimbi gw'ensente gwa buwumbi 5.6 trillion 5.6. Akaweza emyaka gy'anamwena egy'obukulu. Mugagga nnyo, mugagga nnyo Timothy Tayebwa. Okuleetera namba 3. Namba 3 mubaka wa Parliament alina sente gw'obadde tomanyi. Gw'obadde tomanyi naye ng'omuwulira ye Anita Omongo. Anita Aneti Amongo oyo speaker wa Parliament ya Uganda bamuteekako sanction wabweru w'eggwanga ne bawamba ku byobugagga bye naye sente esigala ekyamuyita musajja omukazi si mukulu nnyo yakaweza emyaka gya 5.1 yoyo MP wa Bukedie yakulira speaker wa Parliament ebyobugagga biwo bibala oyo Anita Aneti Amongo bikola sente za Uganda omutitimbi n'omutitimbi gwa buwumbi 7.5 trillion obutabalika bawita obuse obutabalikwa trillion 7.5 zazitowa za Uganda. Kazi mugagga nnyo nnyo niwamala emyaka gye nga 10 oba 2 nga takola asigala alya. Adinkuletedi namba 2 bakaba Parliament abasinga sente. Bakaba Parliament namba 2 John Muyingo. John Muyingo ya akulira byamasomero oyo minister wa byamasomero oyo amasomero age waggulu eyo. Musajja mugagga nnyo, mugagga nnyo nga bwe nkugambye nti mugagga nnyo. Era MP weyo bumunanika kaunti Luwere, saidi za Luwere eyo MP weyo Luwero. Musajja mugagga ye nanyini seta ayo bamugimanyi seta ayi seta junior yakuliraga amasomero. Musajja mugagga nnyo bw'obala ebyobugagga bye ebbanga lyamaze mu byobufuzi. Obaya ebyobugagga bw'esente zaazitowa zitowera ddala sente mpitirivu. Azitowa trillion 9 eza Uganda. Ozimanye trillion 9 ogatta ebyobugagga bye trillion obutabalika obuse 9. Weewaawe yakaweza emyaka gye 6.6 naye atali nnyo, si mukulu nnyo, si mukulu nnyo. Ddala tugenze ku namba emu. Namba emu y'omusajja oyagumidde. Weewaawe ennaku zino mumwogerako amawulire naye agumidde. Omusajja Sam Kuteesa bakaba Parliament ato yasinga sente. Sam Kuteesa yakulira ebisaawe nti ali mu internal affairs, otegeera ali mu internal affairs, minister of foreign affairs bikyebyo. So kati yakulira ekisaawe ebintu byonna byona ebisinga yabisoloza wano. Omusajja alina sente, musajja alina sente. Sam Kuteesa mupiweyo mawogola, mupiweyo mawogola emusemba bule district eyo. Sajja ina sente mpitirivu akaweza emyaka gye 7.6 akuliridde. Naye bw'ogatta ebyobugagga bye byalina n'ogatta sente zaalina zikola obuwumbi bwa Uganda trillion obuse, obuse bwa Uganda bwa trillion 12. Tugasigasa ebyobugagga nga bikola trillion 12 nga tujjeko ne byetutamanyi naye ebiriwo ebikalu by'olabako bya trillion
chikumi ya abili zizu senu msaidia mgaga nyo ni wamale miaka chikumi ngatako la familia ya sigara yu ya gara viva waka bapa ya miti haba singa sente haba tanube kurete de mchia kuongira nevi nara ujiro vila kuku.